Yes, honorable Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi awambiddwa mu bitundu bya Hoima era wenjogere sawa zino nga ayinza okuba ali mikono gya military police ne military police ne police ya bulijjo oba oyinza gamba abasirikale abana abafa aba bulijjo team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA, team Canada mwena mwe bali nyo kwekumira ku PROJOURN Media TV Makere Makere chikoni sobola kupanga mbera bila mukola bulungi nyo kupanga mwekumide PROJOURN Media TV era mukola mulimu gwa manyi nyo gwe nawe ya subscribing eda ate gwe nkwagala nyo gwe munange nkwagalira nyo dala we bali nyo ku subscribing kwa tana subscribing ambadde nkusaba okole ekintu kimu subscribing ku mukutu gwa feguno ogwa PROJOURN Media TV amanya amagoba profit nga bulijjo olunako lwa lero Bobi Wine abadde mbitundu bya okuvira dala olunako lwejjo adde mbitundu bya Fort Portal Hoima Kyenjojo Kyegegwa mbitundu bya ebya batoro na abanyoro sodo kubanga asinzi ya campaign trail ye jiwa sodo kubanga ajitwala. In fact in a week number oluvanya olokwata ina kuzo mwezi 18 kubanga yakwatibwa na male banga lya naku nga 3 ta ngata campaigninga campaign trail ya Azeemu ina week nkomande so yajitanikia mbitundu byeri mu Western Uganda oba mbitundu byabo bunyoro bunyoro kingdom bunyoro region yosaidize ya wali oil ya sodo kubanga asinzi lo kubanga alijuminga campaigns ngera olunaku olwalero abadde mbitundu bya Hoima era mbitundu bya Hoima yatandise trail yo kumacha akakubanga kafuyirira ne wabula gye yavudde okubanga okugatta agende Hoima okubanga campaigninga police yamusazeeko ne mugano okubanga ekozisa main road okubanga alinkinga to Hoima district jasolo okubanga gye yabadde ino okubanga akuba rally olunaku olwalero nga police yekwasa nti olugudo aluli under construction nebe twasolo okubanga tukwasaganya ko bakogera muko abantu abamu ababulijjo basobola okubanga batutegeeza nti emmotoka endala nga zikozesa oluguudo wabula Bobi Wine bagana wabwerera okubanga ayita mwire kuwo Bobi Wine asobola okubanga exchanginga ebigambo ebitonotono n'abapoliisi okubanga abagezako okubanyonyola embeera nga bwetambula nti nina okubeera Hoima ati nina oyita wano afande yabadde adumira operation eyasobola okubanga amugamba straight togenda kozesa yino ekkubo liri under construction naye ng'emmotoka endala zo zaade zisobola okubanga zijja n'ezimuyitako nesobola okubanga zeeyongerayo ne ziyita ku kkubo lirimu eriri under construction. Bobi Wine te yawakanye te yawaliriza mpaka yasobola okubanga ayita mu kyalo eyo gye yayitidde okubanga awali enguudo embi ng'enkuba etonnye ng'enguudo ziseerera olw'okubanga ayina emmotoka ey'amaanyi yasobola okubanga awaza mpolampola nasobola okubanga atuukirira ddala mu kibuga ekya Hoima gye yafunye reception ey'amaanyi awenjogere essaawa zino babadde gye basuze yona yona gye basuze awabadde awe kusifunga teri amaanyiyo gye babadde basuze wabula poliisi ne military police zisobola okubanga zibasalako so message gye tufunye essaawa zino katikati gye tubadde ffe twasinzidde okubanga tuli message gye twakafunanga Eddie Mutwe nyinyini asobola okubanga atuweereza obubaka tugambye polisi n'amagye basobola okubanga basalako babasaliddeko gye basuze era nga bali kumenya rooms zaabwe wenjogere essaawa zino abamenya rooms zaabwe basobola okubanga babajjayo forcefully Eddie Mutwe atuweereza obubaka ku masimu gaffe asobola okubanga atutegeeza embeera eriwo essaawa zino wenjogera omubaka muwambe obo mubanda wa Kabaka muwambe ne Eddie Mutwe basazeeko we basobola okubanga basula ku guest house gye basuze polisi n'amagye gasazeeko ekyo ekifo ebigendererwa by'okusalako ekifo tebinategeerika bulungi tugenda kuba tukusobola okubanga tubikutuusaako nga tutegedde ebigendererwa by'okusalako ekifo gye basuze naawe n'ensonga ku lwaki babasazeeko tetunakubanga gijitegeera kuba oba ovunula bulungi amateeka oba oli mutunulizi w'ebintu osobola okutunulira ddala nti omuntu yagenze essula abatayire tosuubirayo omusango gwe yaziza wabanga ayina omusango gwe yaziza balina okubanga baaguziza misana era kyolwo babasazeeko ebyokuba omusango gubakwasa oba gubawambisa essaawa budde bw'ekiro tetunagutegeera naye tumala tugutegedde tugenda kuba tujyana ku PROJOURN Media TV badde nkusaba tovaako tugenda kubanga tubikutegeeza wano butereevu wano PROJOURN Media TV osobola okubanga obitegeera ddala bulungi nnyo ddala PROJOURN Media kwokyali mbadde nkusaba subscribing team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia, team Qatar, team USA mwena mwe bali nnyo okwekumbira PROJOURN Media TV pozi bengenda okubanga nkuleetera bwe nvaawo wano ngenda kuba nkuleetera ensonga kulwaki lukwago yalwadde kirwadde ki awolwa okutegeeza ku katono lukwago Erias lukwago ekirwadde essaawa zino ekimubala embirizi ayina obuzibu mu kussa eyo terminology gye bakozesa mu lwa science essaawa zino njja kuba ndikutegeeza nga ndese yembo
zimba densa watuwa Projourn Media TV. Lukua gubejo gira alimu guanga ya Kenya ya agakani hospital. Ensonge ya mtu alisizayo, ebyuma ebijjanja bechiru wade chasulu kubanga chizi izama ulugwegu, kubanga tasa bulunji, batafuna muka bulunji. Ebyuma tebidi wa munu Uganda, ilange sawa zinu alimu guanga ya Canada yeta agasala za mwe. Ila wegate dobozi yoku Projourn Media TV, tusulu kubanga tusavira omulodi, elia suru kuwago, asuru kubanga asuka bulunji. Ebu bienkomaona biwa no Projourn Media TV, so tovako, subscribinga, ateka tugenda bifu notia, banja galo bifu nengo, mazo subscribinga, bo hitinga notification bell, ugenda kubo funa notifications tu hitinga, sodo kubanga nkulechia details, ezili mweye mbozi ya area surukwago, ovuzivona wa Azeemu, Sheikh Muzata, soro kubanga tumusavida, asoro kubanga asuka bulunji, subscribinga, likinga, sharinga, commenting.